Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako. Olwo munnaffe yambuuziza ekibuuzo, wambuuziza nti wembanga nazaala omwana nampasula nsobola okuddamu n'enfunda bulungi nga mbadde nkozesezza eddagala eryo? Kakati kyenjagala okuddamu gwabuuziza ekibuuzo ekyo, bw'obanga nga wayulika ng'obadde ozaala n'ofuna obuzibu obwo ne batakutunga, ekyamazima obeera tosobola kufunda ng'ono ataafuna buzibu obwo. Osobola okukozesa ku ddagala erifunza tewali buzibu, naye tosobola kuddawo ng'ono ataapasuka oba ataafuna buzibu obwo. Kiba kyetaaga singa ofuna obuzibu obwo omwana n'akuyuza, kiba kyetaaga ne bakutunga, kiba kaleekaleko. Naye batakutunga, ekyamazima kiba kizibu okugamba nti ojja kukozesa eddagala lino ofunde. Ekyo nkubuulira. Kale obeera osobola okugezaako okwekola service ku nsonga eyo y'okwefunza. Kakati oyinza okubuuza nti nnyinza kukozesa ddagala ki okwefunza? Osobola okufuna ekibwankulata, n'ofuna ne mukoweewumbeko, n'ofuna ne kajjampuni, n'obigatta wamu n'obiyenga. Ofuna nga biwerako n'oteekamu otuzi tutono mu bbaafu oba mu kabaketi n'oyenga n'obisengejja bulungi, n'obeera ng'otawaaza otuzi otwo nga bw'otuyingiza munda. Beera ng'otutawaaza nga bw'otuyingiza munda, ogezeeko okubeera nga weefunza. Naddala gwambuuziza ekibuuzo ekyo. Ekyamazima bw'obanga wapasuka nga tebakutunga, okufunda kuno kuba kuzibu. Just ogezaako obugeza obutabeererawo, oba okitegeera. Bwe kityo bwe kiri. Eddagala eryo era osobola okufuna tugeze ebikoola by'ekibwankulata byokka, n'ofunako ekikoola n'okiyengera mu ngalo bulungi, n'okikola kabboolo, n'okiteeka mu kagoye akatukula. Osobola okisonsekayo wansi ne kibeerayo akadde, era ojja kuba ogezezzaako okwefunza. Okitegedde kyenyagadde okubeera nga nkubuulira. Bwe kityo bwe kiri. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0777873401 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.